Ekanisa ya Uganda ng'ekulembeddwamu Ssaabalabirizi Stanley Ntagali banjudde enteekateeka gye bayise Kingdom Development Organization mwe bagenda okuyita okudduukirira obulabirizi. Okusinziira ku Reverend Ntagali, sente zino ezinaakuŋŋaanyizibwa za kudduukirira ebyensoma nga bazimba kwa n'okuddaabiriza amasomero agali wansi w'obulabirizi, okusasula abaweereza mu kkanisa, okutumbula ebyobusuubuzi nga bazimba bbanka, ebyobulamu nga bazimba amalwaliro, ssaako n'okuddaabiriza ago agaliwo awamu n'okudduukirira abakulisitaayo. The outcomes of these collections will be used to establish a bank for the Church of Uganda to improve the economic conditions of her people, improve health care services for our needy people visiting our hospitals, and turn some of these facilities to referral across the country. We want to improve on the education services through our schools. Enhanced housing facilities for our members and a reasonable clergy and workers welfare. Reverend Ntagali akwawodde buli ssekinnoomu okujjumbira enteekateeka eno, ng'era omuntu wa ddembe okuwaayo ng'atandika ne siringi 5 olunaku, 1,350 ewiiki, 1,500 mu mwezi, 4,500 buli luvannyuma lw'emyezi 3, 18,000 2,500 mu mwaka, ate mu myaka 5 ng'omuntu asobola okuwaayo akakadde kamu 82,000 n'ekitundu nga yeeyambisa enkola ya mobile money ng'ayita ku mukutu ogwa MTN gwokka. Appealing to all Ugandans, God-loving people, the bishops, the clergy and lay readers, businessmen and women, and all Christians, young and old, and friends of the Church of Uganda to be good stewards and contribute generously towards this cause. Reverend Ntagali akakasiza abakristaayo ng'ensimbi zino bwe zigenda okuterekebwa obulungi kubanga zigenda kuba ziteekebwako akawunta y'ekkanisa wabula si ya muntu yenna. Enteekateeka eno yakutongozebwa mu butongole nga 15 omwezi guno ku kkanisa ya St. Luke Entinda. Ku nsonga z'okweddiza ekkanisa ya West Ankole Diocese, Reverend Ntagali ategeezezza nga bw'akyajjuzawo ekifo kya Bishop Mwesigwa Katonene eyawummula obulabirizi gye buvuddeko. Ku Ra Kingdom TV, Ssenyonga Beka Mulinde amalindirire. This is Kingdom TV.